Aliko china na mnana kateze mnana chabosa olunaku olwaluli twagamba nti fuluma obulamu obusinga okukwanguyira weeyigiriza okutambula newankubadde ebiseera bizibu osobole okufuna kyoyagala mu nsi. Oteekwa okujjukira ti kyonoonya waliwo abaagala nkuyanja abakinoonya. Kale kolanga bajjajjaffe bwe baagamba nti ennyonyi enkeeze y'eri olusiriŋŋanyi. Ebintu by'oyigidde mu kukulaakulana oba mu kiseera kino ekisoomooza bye bintu ebikusobozesa era n'ebinaakuyamba awalala. Olwaleero tugamba tutya obugumikiriza n'obutakoowa gwe musingi ogw'obuwanguzi. Onaga nti bubadde bugumikiriza na kulemerako okusobola okukola byonna bye nkola, naddala okuwandiika kino ekitabo. Bingi byenkola nga nandibadde nabivaako ng'ekitabo kino tewali akisomye, oba oli awo n'okutegeera tewandintegedde. Ne waliwo enjogera egamba nti awali obugumikiriza omuntu asobola n'okufumba ejjinja. Kino kitegeeza nti ebintu by'olowooza okuba ebizibu, gwe bintu by'otwala nti ebyo byo bannange bizibu nnyo ebyo, bisobola okufukaamirira amaanyi ag'obugumikiriza, amaanyi ag'obukkakkamu n'amaanyi ag'okulemerako. Tweyongere mu maaso. Tomalira biseera ku bintu abantu bye balaba, wabula ebiseera bimalire ku ebyo ebitalabika newankubadde ng'ate bye bikulu. Oteekwa okubeera omugumikiriza era omuntu alemerako naddala ku bintu by'olaba ebikugasa era ebikuyamba. Bajjajjaffe baalugera nti akwata empola atuuka wala, nawolova atuuka ku kibuga. Wano wonna baali bagezaako okutusomesa okubeera abagumikiriza, obutabuguutana, okulemerako, kyokka ng'ate n'obukkakkamu tubukwasaganya nga tuluubirira ekyo kyennyini kye twagala. Bwe tubaire twagala okufuna ekifaananyi ekirungi ku bulamu, tuteekwa okusigala nga twambuka okutuusa we tulituuka ku bugumikiriza mu kulemerako. Buli lw'osanga abagezaako nga baalemwa, tekibeera nti byagaanira ddala, wabula lwakuba nti bangi tebaasobola kulemerako era tebaagumikiriza. Tweyongereyo mu maaso. Tewaliyo kintu kyonna ky'ogenda kufuna mu bulamu ekirungi nga kya bwereere. Olaba n'omukka gwe tussa ogulabika ng'ogw'obwereere, singa oziba ennyindo n'oba nga tossa, omaliriza ofudde. Oteekwa okukola n'okuyimirirawo olw'ekyo ky'oyagala. Oteekwa okulemerako nga wejjukiza bulijjo nti obuwanguzi si bw'abantu ba bulijjo, wabula abo abakkiriza okwetikka olubengo olw'okulemerako n'okugumikiriza mu bukkakkamu. Okusoomoozebwa kwonna kw'oyitamu olwaleero kujja kufuuka ekizibu gy'oli singa owanika n'ova ku biruubirirwa byo. Kale muganda wange, tewali kyakukola. Ye ate tuwanike tukole ki? Tewali kyakukola. Sigala ng'otambula mu mbeera yonna. Walayo okusigala okutuula awaka otuule, waakiri ogira n'otambula n'ekyo mpola mpola tulirabira eyo. Sigala ng'otambula nga bw'oluubirira. Tokkakkanira mu bitono, kubanga olina obusobozi bwonna okutuuka ku binene singa ogumikiriza ate n'olemerako. Olwaleero tugamba tutya nti okuzuula ky'oli kikulu nnyo okusinga okunoonya ensimbi. Okuzuula ky'oli kikulu nnyo okusinga okunoonya ensimbi. Buli kumakya abantu badduka emisinde okugenda okunoonya ensimbi. Abamu bazifuna, abalala tebazifuna. Ekyewuunyisa ate n'abazifunye tebazikkuta. Era ekintu ekisinze okukuumira ensi zaffe mu bwavu n'okulemesa ebitongole n'emirimu okukula
kubanga abazifunye tebazikkuta. Omuntu azudde kyali amanya omuwendo gwe. Okawuliraako? Omuntu azudde kyali amanya omuwendo gwe. Amanya okwawula ebibye ku by'abalala. Asobola okumanya ebibye gye biri. Era atambula mu gumu nga mumalirivu ate mu bukkakkamu. Ekisinga okutawaanya abantu naddala abo abatamanyi kye bali kwe kuyaayaanira buli kye basanze, okuyaayaanira buli kye balabye nga bakyegwanyiza. Era eyo y'ensibuko y'omululu, okwagala okufuna ebingi ebitakolereddwa. Tweyongereyo mu maaso. Okusoomoozebwa eri abantu abasinga kwe kuzuula ekyo kye bali n'okubeera ekyo kye bazudde. Okawuliraako? Okuzuula ekyo kye bali ate okubeera ekyo kye bazudde. Abantu bangi abeegomba okubeera ng'abalala era ne bakola nnyo nnyo okufaanana abalala, kyokka ate okukkakana nga bafaananye kye batali. Kyokka mbu nabo baba balowooza okubaako we banaatuuka mu bulamu nga bali be bafaananye, newankubadde beerabira nti obulamu bwe balimu si bwabwe. Ekitegeeza nti kiba kizibu okutuukira ddala ku bye mwagala kubanga muyina ate be mukoppa. Njagala mbeere nga gundi, njagala nkole nga bwendi. Tojja kusobola kutuuka ku bulamu bw'oyagala kubanga ate oyagala nnyo okutambulira mu kifaananyi ky'oli atali ggwe. Buli lw'obeera mu bulamu obutali bubwo oggalira obusobozi bwo, era oggalira obusobozi bw'okuba ky'oyagala okubeera kyonna n'okisibirayo kubanga otambulira mu bulamu obutali bubwo. Ebitono byendabye bindaze nti okutuuka ku kyenjagala okutuukako nteekwa okuyiga embeera, okubeera mu bulamu bwensobola n'okukola ebyo ebiri mu busobozi bwange. Sisobola kutambula oba sisobola kutumbula kyendi nga nsigaddemu ekyo kye ssiri. Buli muntu alimu obusobozi obw'enjawulo obwekwese munda mu ye. Kituufu? Obusobozi obwo tosobola kubuzuula n'okubukozesa obukozese ng'ate oli mu bulamu obw'abalala. Okugeza mu kiseera kino oyinza okuba ng'ennyingi zaayo ntono, kyokka ate nga weeyisa nga bannaggwano. Otuula mu bifo byabwe, onywa emyenge egy'ebbeeyi nga nabo bwe banywa, emmotoka opangisa n'ovuga, bonna ne bagamba nti omusajja no yayingiza wagirabye, akanamba ke yaleese wakalabye, kumba opangisizza naawe okuba mu tulaayo awo. Ensimbi ezaali kuyambye okubaako ky'okola mu butono bwo weesanga ozimalidde mu bitakuzimba era ebitali bya busobozi bwo. Okuzuula ky'oli kikulu okusinga okunoonya ensimbi. Ogwo gwe mulamwa gwe tuliko. Tweyongereyo mu maaso. Buli muntu alina obusobozi obw'enjawulo obwekwese munda mu ye. Obusobozi obwo tebusobola kubuzuula oba okubukezesa ng'ate oli mu bulamu bw'abalala. Okugeza mu kiseera kino oyinza okuba ng'ennyingi zaayo ntono, kyokka ate nga weeyisa nga bannaggwano. Otuula mu bifo bya bannaggwano, naawe onywa emyenge gy'ebbeeyi, emmotoka opangisa n'ovuga. Ensimbi ezaali kuyambye okubaako ky'okola mu butono bwo ate weesanga ozimalidde mu bitakuzimba ebitali mu busobozi bwo. Ati olwaleero salawo okubeera ggwe. Omanye nti tewali muntu gw'olekera okuggyako ggwe kennyini. Tewali muntu gw'okolerera okuggyako ggwe kennyini. Tewali gw'ogenda kusanyusa okuggyako ggwe. Kati tandika okubeera mu bulamu bw'osobola. Zuula ky'oli ate okkirize obuvunaanyizibwa bwonna okusitula omusaalaba gwakyo okigguse ng'ojjukira nti okubeera omuwanguzi kitandikira ku kukkiriza ekyo ky'oli n'omalirira okukola kyonna ekisoboka ate okutuuka ku kiri ky'oyagala.